poloti emu mugikayanirako abantu basatu oba babiri sinakindi muli bana nga mukayanira ku poloti emu mwanyinazo oli Saudi, Qatar, Dubai, oli Bahrain, oli Kuwait, baganda baffe bali mu Europe, Asia, wagula ettaka naye nga poloti oba ettaka eryo mukayanirako abantu muli basatu buli omu agamba nze mutuufu abamu balina ebyapa ebituufu abamu balina ebyapa ebifu abamu balina endagaano ziriko sitampu za LC abamu mulina endagaano kyeziriko sitampu nga zaagulibwa mu ba agent mbagamba kimu muganda agamba gakuweewa muno akwamagezi Alex Masaba ye CEO wa Masaba & Sons Property Consultant and Construction Uganda Limited company yababuufu company yabankubakyeyo eriokulaba nti babuusa emyaka 13 ndi muli estate emyaka 12 ndi mu construction emyaka 3 ndi mu jobs agent so ejinja limugenda kuba okubisiza ebinyonyi nga bisatu sharinga video eno gitambulizako mukwano gwo nkuba kye munafa ku TikTok sharinga buli wamu bankuba kye babuke number 1 lwaki incidences ezisinga nti lwaki mugula poloti emu ne mugiberako abantu basatu ekisooka abantu abamu mukimanyi abantu baffe abantu abasinga tuli bantu ba wansi poloti tuzigula mu mpola oba kitandwise installment omuntu ogenda kujja kakisooke n'owendagaano omuntu w'endagaano ogenda n'ogula ka poloti n'oweza miliyoni zo 2-3 ne bakola endagaano kati obuzibu obusinga okuva nti ono nanyini poloti akuguziza poloti anti kati tuli mukuwa abantu amagezi abagula ettaka naye nga poloti emu bakayanirako abantu bana oba basatu nze ndi mukuba amagezi kikyo nokola number 1 okisooka tunuulire endagaano wakola endagaano eriwa yaliku LC mwakola mu hoteeri mwakolera ku site jukira osoba basobola okukolera endagaano mukolera ku site nga tekuli sitampu ekyo kimanyi bulungi namba 2 osobola okugenda mu ofisi ya bulooka n'akukolera endagaano nga eriko sitampu ya bulooka nga ya LC teriko jukira nze Masaba na kampani eyettaka naye nze sikolera muntu yenna endagaano mu kampani yange paka tugenda ku LC bwe kibanga kyapa tugenda wa looya okusobola okulaba abantu ofuna ekintu kiri static so abantu bano kye bakola nti asooka n'akwata egwe n'akolera endagaano nga wali ku LC gwe neebeerako sitampu n'ajja n'akolera nze Masaba endagaano nga tuli mu hoteeri jjukira omusisulako ebitundu n'akola endagaano nga tuli mu hoteeri omu n'amukola endagaano nga bali ku site so kati jukira abantu bano abamu baba balinamu akatengu kati poloti emu n'agiguza abantu nga basatu bana kyogenda kukola gwalina endagaano ng'eriku LC kwata poloti yose bakosa enyenge gulayo amatafaali 2000 oba 3 yuwamu simako omusingi tandika okuzimba kati ono alina endagaano etaliko sitampu gwe bakola mu hoteeru gwajja kujja luvanyuma kati kye bagenda akola wetunazuula nti ne LC yalimu mu muviyo gino amagezi gali gamu genda bugenzi mu kooti because yebeera civil case genda mu kooti totawaana polisi polisi wenaamukwata polisi embuve musindika mu kooti bwe genda bugenzi mu kooti waabe omusango bagambe Masaba yanguza ettaka naye tuliko abantu basatu so kooti egenda kuyita yakuguza katugambe misana yakuguza poloti mubuuze ku bantu bano ani omutuufu gw'omanyi agambe nti y'ono so which means obwanannyini gw'osigaza ku poloti then kati kooti kyegenda akola egenda kugamba yakuguza nti sooka osootinga abantu bano kati kasookerizaako neyeyama nti ngenda kukwiriza of course omuntu yenna ng'ali mu kooti n'akkiriza omusango tebamusiba kyo mulina okukimanya eba civil case biba byakuteesa okay so ffe tubagamba nti ky'osobola okukola oli wakkiriza okusasulako n'akwako emitwalo 5 bo banja miliyoni 5 bakakadde which means omuntu oyo ali waddembe n'akusasula poloti mu myaka ng'esatu webeena jjukira sente za kooti tezikola magoba nti singa oli agamba ti nja kumusasula nga ennaku z'omwezi 10 omwezi gw'okutaano n'asasula ennaku z'omwezi 10 gw'omusanvu tezigenda kubeerako magoba so mu bufunze obeera okoze lwosi n'oba ogenze mu kooti oba okoze lwosi tubagamba weekwata abakugu nga ba Masaba & Sons kozesa looya kozesa kampani zezirigit genda ku LC kola endagaano banange essimu ngikwatisa gundi njikwasiza omukono so tubagamba mujja kunsonyiwa essimu tugikwasiza mukono ffe tubagamba
nti kozesa companies ezo ziri registered nga ziri legit usoko labantu ofuna etaka mu mikono emitufu tosusulanga muntu mukubo mu lukubo mu hotelo ku site genda ku ROC nabagamba tumuti enango yakagula plot obo likucheyo sindiko omuntu wo asoka agende wa chamane amubuze dala plot eno ya masaba wemanga masaba nze ntunda chamane ajja kuba ajimanyi wemanga nze masaba ndi broker wiki mezi nja kugamba nze ndi broker naye atunda wali so buza chamane ono omuntu we yali agula plot yakolera wane ndagano chamane yakugamba ayo plot njimanyi dena oba mugumu chamane wanabanga bakuguze pa at least ne tugenda mukoti kuba ne chamane bajja musiba nebintu bye bajja kubeba kubiba wamba guno omulembe twachi ali muntu agenda kulya sente zo muntu simanyize ndi chairman simanyi ndi lawyer bagenda court igenda kusiba tunde ebintu byo osasula abantu abakubanja so tubagamba mwegendereze nga mugula plots na dalabanye nafe busende mukole emitwalo kyenda kakade kamwabiri basakadama banange mukolera kamu kitundu so tugezeko kula bantu etegeza jangu nebuzeko ogwaye na yagala okugula ekyapa genda mulanzi muweyo kasachi fi mitwalo nga mukaga kweta anobesa tu akole sachi fi ekyapo ekibanga kirumanyaga Alex Masaba agende mu lands afune sachi report okay afune sachi ebintu bino mbebyagamba nadala abantu bali mu Europe nze nina bakiransi bange bangi nyoba bafeza amataka miliyoni 2 miliyoni 15 ndoza munda bamumanye because mwaja ni chutwa ni mugama Masaba abanguze etaka naye kati tukoze tutya so sometimes zena benganda benye na bevunika beta ba mu bintu bino byokola ki nti tukola ki okubafera so tubagamba nti kozesa law firm obo na lawyer company ya Masaba nze ndi na lawyer ngoye naye agala ogula ekyapa so kuwa lawyer nakuyamba ku paperwork tumalaga buguma bugumi simanyi ono banka emutwala simanyi sedeta miliyoni 10 simanyi weza miliyoni 5 tujja kukola paperwork to papa bananga akasenta ako kamenya okunganya akasenta ako kamenya okay okukunganya akasente kamenya so tubagamba mwe gendereze baganda baffe banyinaffe nze Alex Masaba ndi doboze lya nkuba kyeyo ndi voice obwe nkuba kyeyo ndi nkuba kyeyo nange esawa zino weni tuli mu interview za security guards kuganda omuzikiti gwa Kadafi Body Kampala twagala okulaba abantu shaping abantu bonna abafuluma ogende bwe nga bamanyi how best we they can invest in real estate mujukire nti ettaka Uganda kyekintu ekikyasinze okubeeramu obufere obufere nebaza mukama emyaka gyemmaze mutaka teri muntu yena yali avuddeyo nagamaza abawanguza poloti erike nkayana obawanguza poloti simanyi bicho oba ekyapa si kituufu nebaza mukama zinabagamba ngenda kulembeza amazima kyekigenda okunga agawaza because nze nera bandi billionaire and I'm billionaire nja kuva muzee billionaire omugaga Don Masaba billionaire omusama so tubagamba nti muinvestinge mwegendereze nga muinvestinga mutaka gwoba okayanira poloti gwe simamu obusimi musingi gamba Masaba gendo sekonteremu ekikomera fesocuwering poloti jukira poloti z'endagaano asoose okuzimba yabeera omutuufu ekyo obadde okimanyi asoose okuzimba ku poloti y'endagaano yabeera omutuufu kubanga kizibu nnyo n'obanga gwe bakuzudde nti gwe nanyini poloti kizibu nnyo okuyiirira siturakita y'omuntu eri mu bukadde 10 oba 15 nga bagamba nti gimenya oweddize poloti because ojja kubalamu bagula 5 oba 5 miliyoni 8 oba 10 ate bagambe siturakita erimu ya miliyoni 2 oba 15 so n'obeera gwe osobola okikola ng'ofwake ogamba owaye kandi ndi omusajja asasule nze ngula awalala mu ndagaano asooka okuzimba yabeera omutuufu era olaba nebamukoze kubo lya futi 10 olino wayitako futi nebalekawo 8 yaba mutuufu tabagenda alimenyawo so mwegendereze building tips zikutiswako Masaba & Sons investing in real estate saving enough sindika abantu bwe bajje batambule bagende bakole sente basecuwalinge future yamu tusangewako empeku 5.